po jako akawuwo nti nina okukiconcentratingako okulaba nga Mityana njigogola ebyo ebizibu byebaddemu. Olunaku olwaleero bannakibiina kya NRM abegwanyiza ebifo ebyenjawulo ku lukiiko olufuzi olw'okuntiko olwa Central Executive Committee SEC bakubye kakuyege ne basuubiza ebyo bye bagenda okukola nga basinzidde ku kitebe kya NRM ekya Ddondo nga bayita ku mitimbagano Radio Connect TV. Akalulu Christine is the person. We talked about mobilization. We want mobilization to start from the structures. We have mobilization structures from the parishes up to the district and the level. All those should be utilized for the mobilization of our party. Ebifo omusinga okuba ebbugumu ky'ekyomumyuka wa ssentebe wa NRM ow'okubiri nga kino embiranye esinga kuba wakati wa sipiika wa paalamenti Honorable Rebecca Litwala Kadaga ne Minisita Pacis Namuganza. Minisita Namuganza mu kwogerako ne bannamawulire agambye nti essaawa okusitula ekibiina nga kikolebwa abavubuka. Obuvunaanyizibwa buweebwa pulezidenti ate nga yekyamaanyi wa pati kati NRM okola nga si gwaggwe wabula buli kimu kyokola n'achievements zonna z'olina okukola zibeera za pati n'olwekyo tosobola kuzeebalirako nga gw'omuntu era n'ogamba nti okole kyenjagala kubanga nze nganzi so njagala okukwongera empisa. Ebifo ebirala kuliko eky'omumyuka wa ssentebe w'ekibiina mu Northern Region nga kuno kuliko amyuka Speaker Jacob Oranya, Dr. Samuel Dongo, Samu Engora ne Timose Jokene Oke. Ekirala ky'ekyamyuka ssentebe wa NRM mu Eastern Region nga bavuganya ku bano kuliko Captain Michael Mukula, Sanje Tana ne Christine Harriet Akero. And I will not refuse to give credit to then the person who dared with me at the right time. As he speaks always about patriotism, I only pick that from him, and that is. Ekirala ky'ekyamyuka ssentebe wa NRM Western nga ku bano embiranye eri wakati wa Major General Matayo Kyaligonza ne Dr. Chris Balyomunsi n'abalala abavuganya ku bifo ebirala kira basuubiza ensi n'eggulu. African Community Integration and Youth Innovation. Dear delegates out there, the clean water that we drink, the fresh air that we breathe, the environment that we live in, the health of our old, the cleanliness of our cities, the beauty of our roads, and the whole infrastructure development are all derived from the discussions, debates, deliberations, and the decisions of the politicians. Okulonda kwa kakiiko ka SEC kuno kwa kuba olunaku olw'enkya okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya okutuusa ku ssaawa 9 ez'akawungeezi. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Basalewo kubasigaddewo ani gwe balowooza nga naasobola okutukulembera naye yenna anaayitamu nze ndiredde okolagana nabo nsazeewo okuddayo e Kabere Maido nkole ku siiti ya Women MP.